kampala ne Juliet apatako kutwala mu toilet apatako kuniesa yamba visa America visa city abantu ba America kubanga sibe bandeta America keza we dancing obugaga tatulina kwenkana dancing and sing but the fact is Syria so what obugaga buyamba ye ebyabigambe mali ba kadama abakyali eri abakyayere nzijja obujja ku Juliet Zawedde ekisoka nze siyola mazi the city mulevo za Juliet Zawedde Nikusabula TV nakusanga junior nenkubuuza what happened no mutwalwanye ne rich era ebigambo byange byenasemba okugamala ekinyiza rich nti tewamusapootinga nga yali ayagala gwe onvuma omusapootinge ha netiwaka banange soka omugiku bane netiwaka halo nze nkuwulira kusekere byali bimwe byabakukaga bina wenyingiriramu kusekera ye wakoze laivu ajidaiva ati nze Juliet Zawedde versus Tony Zella. Mutoni Zella ina obujja ku Juliet Zawedde. Ekisoka nze siyola mazi. Akera siri kagona. Ekitegeera. Ekyokubiri. Nze siri mu level za Juliet Zawedde. Kuba nze ndi social media legend. Kuba Juliet Zawedde ina sente oba kiziyamba ye na family ye kuba sise zindi se bwange. Yes. Sentence Juliet ziri sanye na family ye nange sange zimara era ziri sanze na family ya. Papa kina abasama abajja ne balemererwa. Ne bagataga. Me I wasn't even going to. Nse Juliet ya nagenda ne wange kukoloti. Je waliko. But rich yajanga ku apartment naye ko yakorugambo nakubulira ebikudde nsoma isire mu rabi tumuna yakora amwe na mubanye kushike kati mali na mu bintu byakwe nga rich ye kwake ebintu olugambo na yuru tano runo rutuse ne rumulemerera na fundirirwe wakane mu kibiga kata mazedike mu kibiga ekivumya Juliet Zawedde era kino nkiddamu njagala abantu batambuyire kiserivisi yeeno nti rich yefuula brand ambassador wani wazawedde ate nga omuntu kwawadde fulaga muntu wa ntalo ate omuntu olyo we bamukuba nga agamba amufe tumuputiza tawuni tumubitrayize mbuza nwani dentalo nyingi bwosala okulwanira Tony Zella olwana nga fani wa Tony Zella nze twali lutalo lwessaawa kwe mali teluliwo nze do not feel like nti wayi osimanyi wayi invitinga gundi walwana lutalo bwe luti walwana lutalo bwe luti nze I don't need you I'm a verified person with a page with a blue tick my following doesn't nkunganya nkunganya yes kusike yes ntukuli ya bulungi nze siri nti no following yange bakunganya nkunganya ate nze I'm not a cry baby when it comes to social media ever nze ndi social media legend ngenda kusigala ndi ku social media regardless yes nze siri cry baby wa social media sana kuvayo nkuba omulanga kwate kanvumye nze ne bwonvuma n'okola otya I cannot I stand as Tony Zella the legendary kusomesa social media bw'oba tosobola social media amazina ge kimatoga ziranga otya emikira if you are scared of the kitchen kakati doni kakubuzemu if you were scared of the fire do not get into the kitchen yes doni kakubuzemu poloti yali hiyo nali ngenda kutwala bana kulya dina kukasi because you know every evening is a tamale banga lyo maze nangu every evening I get with my kids for dinner every day
kukazi. Uliti ambuzo uliwa muga ndipa usanga basina chengura abu kile moto kela atura mumotoka. Emaruga kukila kukazi. Nga wamanya atura mumotoka tugenda. Nga ngeda kukazi nengamba mkampita wano kusaiti ndabe chiri woku. Omukuru bwe yalaba site nga agamba bulijjo babuuza ettaka kankole video ng'akola video nga postinga video ng'era bwe yansanga nga ngenda okukola charity zange n'akukuukira n'abuukira jjukira he cannot stand alone ng'omuntu kyetaaga okukola omuga nze era wandaba najja ku charity nali byange era n'abuukira era gwe wamuwa amagezi gulayopo kyolejjasi ogatte ne sente ze yazimuwa n'abantu agaye sente ze yazimuwa kati nze ebintu byagata gatambu saamuwolereza nze toteeka abaana bange mu ntalo za kisibu ekyokubiri tosobola kungamba muto wa nnaku login sikola login sipeje yange eyo kwakumanyirira peje yanga pe kungambe toyogera watamale nti nze ndi mwana muto I'm 36 years old.